abazannyi b'ebikonde okuva mu kulabu z'eggwanga ez'enjawulo olwaleero babukeerezza nkokola ku kisaawe ky'omunda e Lugogo okuttunka mu mpaka za National Open Boxing Championships kati ziyingidde oluzannya oluddirira olwakamalirizo. Bangi basobodde okuwangula oluzannya luno nga kati batuuse ku mutendera mwe batandise okwesungira empaka z'abawanguzi eza Champions League. Mwalalo janina mbade ne pressure eyasomero lya Great Valley Vocational and Business College awe matuga chiri agonja nga babade bampade full basale bwenzira mu Champions League eranga ni musanfu kubanga ntuse ku semi final chitegeza ngenda somera myaka 2 bwerere mubona bonna abali mu weight yange no mwana yabada singa yada inako ku challenge nga gwenti denga manyi ya inako bikonde birungi kuba bangamba yatambulako okugendera sha nasobola okuparticipate ngayo then so ntadeo challenge ya manye lampulira bulungi abamu kuba wangu dempaka za leero batubulide bibayambye okuyitawo era bawera obutazikiza hard work pays era mukama tamviride mwao ndi muslimu aziz inshallah mukama mbereddeo kenza nga nakudayo mu gym nyongolo traininga so that abalawe bajja basanga ndi fit aba Uganda Boxing Federation nabo baliko bibatubulide ku mpaka zino ezatandika ku Lwokutaano lwa wiiki eno finals afezi ya kubera ku Thursday kazi ate abana banava mu National Open bagenda kubanga bayi bega chamu Champions League so buli muntu ari ku Rwanda kati okufuka okulaba nti ngagenda mu Champions League ate ngagenda ne ku national team. Empaka zino zetabiddwa abazannyi b'ebikonde ab'emyaka egy'enjawulo abasoba mu bina. Regina Naluja, NTV Kusawemo. Olivier, that's how you want to go.